Aneti Chisachi okuva mu kitongole ky'ebyobulamu mu nsi yonna ekya World Health Organization akuutidde abazadde bonna abalina abaana abali wansi w'emyaka etaano okubawaayo bagemebwe kibataasa ekirwadde ekya polio. Kati nga tulina okukola ky'okwongeramu amaanyi mu baana baffe bali wansi w'emyaka etaano okukola ki okufuna doozi ekyo esobola okuziyiza okufuna obulwadde obwo. Bali wansi w'emyaka etaano atanakuuse okukola ka birthday ke nga weziza emyaka etaano. Ate katuwa kati tugezaako tusomesa abasawo tubawa obukugu biki bagenda okukola. Ono asinzidde ku kitebe kya disitulikiti ye Wakiso ewategekeddwa omusomo gw'okubangula abasawo n'okubateekateeka nga beetegekera okugema abaana polio omulundi ogw'okubiri. Dr. Kisakyi agamba nti okugema kuno kwa kuva nju ku nju nga kwa kutandika ng'ennaku z'omwezi 27 omwezi guno mu Wakiso era nga kwa kumala ennaku 3 ng'amenya ebifo mwe bagenda okutuuka. Basawo bagenda kutambula nju ku nju nga bwe twakola mwezi ogwa January tutambule nju ku nju tunoonye abaana abo era tusaba nti abazadde bonna ba caretakers abasawo bwe bajja ne babagamba nti banaetuze n'okwongera okuwa amaanyi. Amyuka akulira ebyobulamu mu disitulikiti ye Wakiso Sister Betty Nabuganda alabudde abazadde obutalemera baana kuba akawuka ka polio kazuuliddwa gye buvuddeko mu Mugga Lubigi ekiteeka Wakiso mu katyabaga. Governor, why we are doing these polio campaigns is the polio virus was discovered in sewage. So we don't know who put it there. The person could have been a resident of Wakiso or Kampala or from anywhere else. But the bottom line is we must prevent every child who is below 5 years. So we are going back to do this campaign in order to strengthen their immunity. Sentebe Dr. Matia Lwangabwanika alaze akabi akali mu bulwadde bwa polio n'asaba abazadde obutabalaatira mu nsonga eno wabula baweeyo abaana baabwe bagemebwe. Nga nze kye mbakuutira abantu naddala ku kigambo kya polio bakitwale nga kikulu kubanga ffe twalabako mu myaka gyaffe egy'obuto ng'abaana yadde ababagagga nga balemadde nga kitegeeza nti bulwadde bwa ddala era bubi kitegeeza nti exercise eno buli muntu yenna na buli muzadde waali na buli mukulembeze agitwale nga wabula yenyamidde ku nkola ya minisitule y'ebyobulamu ey'okwatanga buli nsimbi eva mu bavujjirize olwo abasawo b'ebyalo abakola omulimu guno ku disitulikiti ne baviiramu awo ng'ogusima ebbumba ng'ayagala kino kikyusibwemu ensimbi zino zibe nga zisibwa ku akawunti za disitulikiti. Gavumenti egenda n'efuna ssente zino okuva mu bayambi ezikola ebintu bino ne ziyita eyo mu bitongole byabwe ne zitandika okulemala n'okufuna amagulu amalala nezirwawo nezitatuka ku baana abakolera ddala omulimu nekibamala mwama. Olwekyo nze kyovula nga nkubiriza abakozi baffe okulaba nga buli kintu ekisaana okuweebwa abakozi aba village health teams nga bakibawa ate mu budde. N'abakungu abalala okuva mu minisitule y'ebyobulamu baliko bye batendesa abasawo bano okugema abaana nga bano bakolaganire wamu n'abakulembeze b'ebitundu okutwala enteekateeka eno mu maaso. Chiza Peter, ya kusaki degulirino, kurake STV, agarero.